Oli ku lifestyle mujeru ko je mukwasaganya twina bana fa Rose Constructions kuzira musanfu mnana mnana kirana bunyansa afumwe mchenda mutaka okola kusonga zo kuzimba ne okutekira tekira bichi mali mtendo ava ku dependable news africa na buza ku watu bala musiza konye okay yeah aba kutekite na sadi na sifu jaja uganda nange bala musiza ako tuli bajaja ba babu ga okuma yano lijaji ba balela wekanga na chika echaji echo kuita jaji neda sef Jangu kwenye kusonga za Brian White. A Brian White ali mubizibu. Mwadi. Okusa kuripoti sesiwa mwadi. Chila ganti ya maze wiksi. Yesu kamu. Agena wiksi bi. Ali mundu wali yo. Brian ukunwala kwe. Kwa hafa polisi wali kukumu wengezo uye nyo. Kusonga za wana haba na bila. So haba gambi. Nti ya liyawa kuzi sana yivya. Haba gamba. Haba soko mwono miliza. Nima ni mikira ngatani na webitio. Ono, oda za sigarao za alindi, ya ino kula vila kachiko kwa human rights, haka parliament. Unga kumi na mwana, I think so. Na hata na vika yo. Nima mungira mwenda ku, na hata na vika yo. Tungu ndo kuchuba liza chuna chuna nga holo yao ya agenzi yao, na waga umsati ya mwade, ado kuchita hata. Should we call this the rise and fall of Brian White? Brian White ya God amoli imaba cha mwagala. Tasha aliko kumawe. Brian White yekuli yanga mauli yeke nga iyo mundu. Musente ziyagaba? Ya, mfende ziyakola. Kuyalike lao gaba seta mwole gampa. Kati bizibate yumukole la mauli. Auma zoku kwa. Uwa shitegea. So kati ya God. Brian White yisi ya mutegea lao kumanga gaba seta yekula donation izi. Ya mutegea mkua tabakazi na vichibi bibi mutege wako. Negative news. Shitegea. Tia ibali di Yeje mso jali positive. Mugama sendi. Na hituwa demu COVID inga, wawo page itaambe nyo sonyo wa iye. Sonya disi. Eyo gama sendi. Haa, wadi wafunga page edi. Jidaba. Wawo ni haji randi inga. Wawo haji manage inga. Mi hazi Brian White, I'm here to give you some money. Sendi ke number yo, jafu mduwala ukumi. Brian ya yamba abantu, ne, muka sayo siwa desi ngomu ita agira. Tata viseko. Brian tawade wako yamba mtu ya denomu. So Brian ya wada. That's your fact. Chite geza achi, chitukumanga tuzo mwaga liana sobole kujia. Chila ka boba oli puppet. Sigama ti wakoze sewa ne oli puppet. Anytime your boss asoko exposing obu nafunga mwa ukanyemu. Kwa singapa ni yali na his own money. Yagaba angaluli. Kwa siti yali ya mewa tukuka sila nga kanda. Yali ya njibu ya tukuka mea njibu ya nda yuganda. Demu sima. Hidu yali yako na waka gawena sende wetu sula bikola. So anyway, nechiku chabi yonina, yagwa. Ila sileza tuli zinga kuminatano. Tumujira oda. Mwa wakingi ule nisi wivali. Babacha ina amanyi wa mesi. Ya tumujika seo. Taki si kufa. Nga story zi kwa. Atani ya sigazi story kuminata. Nga kuminata. Nunga nego wako zeche chidala. Techa. Nga mwa mwini sento mwa wakingi ule nisi avu. Bagina nea iwa nisi mwanga. Kasa si kuna. Kasa ya fa. Bano bala mwini tocha ina amanyi. Kwa ya wena sente. Machiteka. Zimu sajia wangi. Kasa wana kwa yekole ya maulili. Iba mubi hivyo. Yeye maulili. Ni maulili. Brian kuna boko la story maybe ngali sezali nyamuta muchuka cha peshi masaka na mulambuza. Tacha sola biko kwa tacha na sentences. Brian White. Parliament tiyakiriza bigambo bi. Ndiye tukwa nokusindika bambega bakende mu duwali yo bakasola kila mulwe. Omuzaje watu se. Ukusi wa ino kapasa. Kwa hatu za gambo gami tu mtumbu wade. Nuchitola mtu wazi mwadu. Kubanga ya liye tagiwa. Chiringa unagama ati. Wazizo musango atewa geno kuku miatatendi mwadde seza njoboli ya ugato wafetu mze so baba yoka kakasoboli mwadde wato li so tewa ina musango genda kula chini kucheki kumucheki inga kwa kakasanti mwadde wasi mwadde chichiso kuli wane kumutomula la ina na ye nze songa za Brian White saka nyuzo gila kwa na ye chinecha mtu useko by the way bana Uganda fenda tunyoni lewa muna ye ina tumusabila kule chini asuke kubanga muna Uganda ate mtu ina agalo kupira omulamu so bana Uganda temutu nulira Brian White nga kisera cha negative choka bamuleke muloleza bibi byoka bino bamwogera ko bitufu wa lobutai bitufu tetu kola chi tetu imanyi so tumalenga muna Uganda ati buli mulaga nate ko kuwa omulamu bino waki yavunani wenga muchi nga mulamu just to biba yonga bitufu bitabayo deni bagene maso no bulamu obulala naye obulade be bambi simanyi ko bwava na hivaka bienda ainamu na stomach problems yes nti
sometimes no bulwadde buno lwakuba nti abantu basinga nizo kyogera ne bakiraba obubi naye obulwadde buno ebiseera ebisinga butuka nnyo ng'omuntu ali mu mbeera ey'obuzibu ngaali mu mbeera ey'obweraliikirivu ngaali mu depression ebintu ebityo nti obulwadde bukola ki senyiga lwajja omungi omuntu oli kukuluma olubuto lutabuka amagulu lwe gakuluma n'ebirala ebiringa kamunguluze nti kati Brian ebintu byabaddemu mubadde mulaba live videos zaakola Facebook nawa nga omusajja lwe obulamu bukoze ki omutabuseeko yeevuma ono yeevuma oli ayogerera bino ayogerera biri kwegamba I know bulamu bwalimu ate bwatamanyira kukola ki kubeeramu buli musajja yamanyi akumalisa ssente kubeeramu life yaki okweyagala naye kati ate eno bamunoonya eno bamuyita eno bamusamuninga eno bamubanja amamotoka so nti kati obulamu bwe bayitamu bambi si bwalina okukola ki wasi bwamanyidde kati ebyo byonna bisobola omwetuumako nabeera stressed up nafuna depression nabeera nga obulwadde buna amanyi bagamba obulwadde tebutta omuntu gwe kenyini gwofa mpolampola ng'ogwamu essuubi ng'ogwamu ki amaali bulogwamu essuubi nga bobulya nga bobulya buliwo ogamu essuubi ng'ogayala okumira eddaga nga bobukola ki bulya so nti kati bulanya ebyo byonna bimuleetera okuba nga n'obulwadde bumugonza oba omubiri gunafuwa natandika okuba nga mulaba endwadde zaalina naye nze ngaze bannayuganda muleke kuva munnayuganda munnamu mumusabire akole ki awone adde engulu ekiba kyeragisaekiba kyeresa musondera ssente banamusonderakakatijanjabibwe finally embeera priority gyatuuseemu kati eyokuba nga ali awaali abantu bonna abayita mu bulamu oba n'abanjagadde bayite mu bulamu bwayise okuva bega baali badde bafunamu ki ekyokulowoozaako second talk kyayinza okugira muntu nti singa wakusetinga nti gundi gogenda okwetika sente zaffe ozimansi omukisa aguzeewo bati tukutadde begerera Brian White bakulonzeeyo gwobutumaina projekiti zakaguta Kikuu sinikuu. Abantu abo sitaka kukyogera naye omuntu yenna nga yali foma lebo omuwa nga trust yo y'amaanyi aba yalaba bingi yaffe ba best friends be mu nsiko then huwayo nga esente sokubeni washinga nowooza nti gwategeera ennyo kangani gwaba bafulu figa ye waba yogera Museveni alowooza asinga Mary omutegeera okitegeera bayi baali bonna funde wano ashibaga babayogera oza singa sente gyotegeera Museveni bano ba Bush members baali bonna okitegeera so sente sokusibwa zalikonga bigambo ebyo ana ddala nga togirootaako neggwako bugwe so ekyo simunenya ino bbe nga li mugezi nnyo oba okitegeera so mane esooka ofula omulalu tojja kuba kayimba ke banomubiwaine